Kakati gwe omusajja ali eyo agamba nti weegaya mu sayizi, ka sayizi katono omukyala takuwulira. Kampi weetaaga okubeera ng'owanvuyaamu, weetaaga okubeera ng'ogejjesaamu. Munnange no bino by'ogenda okubeera ng'okozesa bijja kukuyambako okubeera ng'ofuna ky'oyagala. Omukyala ali ebyo naawe agamba nti nno oyagala kusika enfulizo okubeera nga zeeyongerako. Munnange no bino bijja kukuyambako. Tunula mbeere nga nkulaga ki ky'olina okubeera nga okola. Kakati ogenda kukola nga omukira gwaffe, then weetaagayoko ebizigo. Bwe njogera ku bizigo bwe biti ndowooza obitegeera, Vaseline. Then osobola okugamba kankozese tip-top, top oyo ndowooza akyaliyo mu maduuka. Then atasobodde bino bwe biti ebyokwatamu bw'ekiti olaba nga bikola ekitole, ebitayiikayiika by'oba okozesa bijja kubeera nga bikuyambako. Then ekirala ky'ogenda okubeera ng'okozesa ke kabiisi k'enjuki kano koolaba, n'okajja kubeera nga kakuyambako okubeera nga ate okola nga bwe ngenda okubeera nga nkolaga. Then ekirala ke kawero n'amazzi agookya, bigenda kubeera nga bikuyambako bino. Then ng'oggyeeko ekyo nga tuvuddeko awo, kino ky'ogenda okusooka okubeera nga okola, ogenda kusooka onfunyire bulungi nnyo akaweroko kano eno, osooka okateekekokko mazzi agookya. Kati mazzi agookya bw'okafuna bulungi nnyo okanyiseemu, ogenda kusooka okakwate bulungi nnyo obeere nga osooka n'omasaaginga ebitundu byo. Omukira gwo gw'osooka ogubeere ng'ogumasaaginga, ogunyiganyigako ng'amazzi ago gabuguma adde mu kawero. Gabuguma bulungi nnyo, onyiganyigako mu maragasi eno mwonna oba okitegeera, mu buboolo mwonna n'omasaagingamu. Then bw'onoomayiriza ekyo nga weesiimudde bulungi nnyo n'okala, then kino ky'ogenda okubeera ng'okola. Ebintu bino obikola bijja kukuwa enkyukakyuka ey'amaanyi. Jjukira okolera waka, tuli ku stress, nti nguze ebintu ssente nnyingi, bigenda na kukola. Kola bino bijja kukuyambako okubeera nga ogezesa omukira gw'ogwo. Kakati ky'ogenda okubeera ng'oddamu okubeera ng'okola kino. Ng'omayiriza ekyo, ogenda kubeera nga okwatako kabiisi k'enjuki kano, okwatako kabiisi k'enjuki, osobola okufuna w'obitabulira, oyinza okugamba ofune ekisaanikira ky'otabulira okwo, then kwatakokko ku bizigo. Lowooza olaba nti waliwo enkyukakyuka gy'olaba, mulimu akantu kali kw'owulira nti waliwo enkyukakyuka ekiyinza okubeera nga ekuyambako. Then mu kubeera nga otandika okubeera nga omasaaginga omukira gw'ogwo, mulimu egyakyama, oyagala okubeera ng'oguza mu straight line nga gwakyamamu guti, waliwo okubeera nga oyagala kubeera nga guwanvuwamu ssaako n'okugejjamu. Then kino ky'ogenda okukola, okozesa ekigalo kino nga bw'okiraba, okubeera ng'okola ekintu bwe kiti, nga bw'okiraba, okola ekintu bwe kiti nga bw'olaba. Ne kano akagalo wansi, lowooza obulaba buno obugalo bubiri, okola ekintu bwe kiti, oba okitegeera. Ku kitwe tofaako, twagala muno makkati muno mw'ogenda okufaako, ng'ogezaako okubeera ng'omasaagingamu. Osobola okukikola buli ku makya n'ekiro ng'ogenda okwebaka, buli ku makya n'ekiro ng'ogenda okwebaka. Okumala ennaku nga 7, enkyukakyuka ejja kubeera nga erabika. Kikole kijja kuyamba, nange kinnyamba. Then gwe omukyala ali eyo ng'oyagala okubeera ng'okozesa okubeera ng'osika enfuli, naye kikuyambako nga bw'obulaba nti kuliko akaseera era bikuyambako okubeera ng'okozesa okubeera ng'okola ki, ng'osika enfuli zo. Kijja kukuyambako, kozesa, then okomawo obeere ng'ate otuwulira. Wala okubeera ng'obbibwa ebitagenda kukolera ng'ate bikutwalidde ssente nnyingi. Awaka osobola okukozesa bino, bijja kukuyambako okubeera nga osika bulungi nnyo enfuli zo, ssaako n'okubeera nga gwe omwami ali eyo ate oyongeza ku sayizi y'omukira gwo. Kikozese, kijja kubeera nga kikuyamba. Fokasi kugiteeka wano, okitegeera. Then bwe kayima ng'obirekeraawo, kasatandika okubeera nkayima. Jjukira ogenda kukikola nga tekannaba kubeera nkayima. Kasatandika okubeera nkasituka, then oba ogenda kwerumya, awo kibeera kimala. Kikola ennaku 7, ojja kuba ng'olaba enkyukakyuka.